motoka mvuzi wa motoka zempaka yeguli erinya era yaliko nantabegwanga okumala enfunda bbiri ponsi ya Lwakataka esangiddwa ekyebando ng'eri mu kuyoyotebwa. Kino kiddiridde ebibadde byogerwa nti Lwakataka ngeri gy'abadde n'ebizibu ebitali bimu kibadde kitebeerezebwa nti agenda kutwala akaseera nga tali ku muzannyo guno. Wabula makanika we olabye Data TV n'ategeeza nti atulabidde mu kaseera kalungi okukakasensi nti Lwakataka kye yatandikako akyagala era newankubadde yasubwa empaka ezaggwa ate kati alina okuvuga empaka zehoima omwezi ogujja. Emmotoka nga bweri mu mbeera gy'erimu agenda okugenda mu lale yehoima ate championship tenagenda lale bbiri eba ekyali so akyasobola gyejoyininga n'agiwangula n'egiwangula era ajja kuwangula. Makanika akasizza nti Lwakataka buli kyayogera aba akitegeeza era babadde basuubira nti bamulese ku bubonero bajjukire kye yatuusa ku yalina ntamegwa gwanga Sani Mwongi na ku mulundi guno akyali kungule. Zireeta abavuzi bo basigala be bamu bo bennyini bennyini ababadde nga beera be baliwo ate bonna bamumanyi era ajja bba wangula era ajja bba kuba talina gw'atakubangako ku abo abaliwo bamotoka kitavuga mmotoka avuga abantu ye yayiga mmotoka. Do so kati tewali mmotoka gye tutya nti nene egenda mmukuba teriiwo. Kino kiddiridde Lwakataka okuba nti yafuna obuzibu nga yali akulembedde era obubonero bwe yasalwako obuwerera ddala 15 yali abutadde mu kkooti ya mmotoka z'empaka era yali akulembedde mu kiseera ekyo. Omuntu yandyebuuzizza yo mmotoka ekyasobola okuvuganya n'ebyuma ebipya ebivugibwa ensangi zino. Abamu ku bavuzi abatagadde kwatuukiriza mannya gaabwe bagamba nti okukomawo kwa Lwakataka ate kugenda kuleetawo okuvuganya kwa maanyi n'okubongera amaanyi okutegeka motoka zaabwe. Makanika ono awanye motoka ya Lwakataka n'akatagga nga mu kino bakira buli kadde agiteekamu ekisumuluzo olwo antiraganeze ogoma. Era nga bw'ogiraba era musanze nkyafu fe twakavaayo twavuddeyo yesterday kutestingamu then tugenda giddamu katuzeemu tugikolekole paka tunatuka kulale nga kitwagala kyekyo okusinziira nti nemmotoka eziri mu lale kati sawa zino mpya zonna naffe twagala bba kubisene enkadde. Lwakataka yalangirira kuva ku ntandikwa y'omwaka guno kalenda y'ekibiina kya FMU nga bwe yeetaaga engule y'eggwanga. James Manja, Data TV, Amasukuru.